Mchali ku lifestyle mujye balije kwasaganya mugamba ki tuli ku Uganda lifestyle ne banafa ba Rose Constructions okukolera ebyo byonna byonna byolowooza nti bye bisinga kakati akatugende ku Victor Kamenyo wali agafulumye agagamba nti Victor Kamenyo omukulu ono yani ye katongole Derek yomu kubayimbi abali bavudde nga bagamba nti ajja kuvuganya kuwa MP ono yali asaba kuvuganya kuwa MP owa Lubaga North. Butogera ku Lubaga North atwa tutegeza side zeri wa Kasibante Moses oba ewava omukulu katongole singi isaako n'omukyalo ono bamuyitani Beti na misango kamya. Yes, kati ono muyimbi yali ya vibe Victor Kamenyo wagamba nti agenda ku competing era ku side ya Lubaga North asolo kubanga ekintu kinachuba ngajira ku kada ya People Power oba NUP. Amaze banga ya mwaka nga mulamba nga akikubirira nga akisudia ngera akikantiriza ngapo omulembe guno omuto ogwa new generation bwe gwina okutekinga over okusolo kubanga munange ekintu bakikuba. Naye ba new generation ntula jiba watu wala bongere okulaga nti old generation bakyali bamaanyi. Ona apulize off okusinziira bwe kibadde agadde agenda kuwagira omusajja amanyikiddwa nga Abu Baker abadde kansala Mukesi Sseggirinya bamuyita Abu Baker ani Abu Baker Kawoya like that Abu Baker enyo kwerimbuze mukatono bwagenda okuwagira naye agafulumye muziki zakagamba nti omukulu oli asasuliddwa obukadde 10 million shillings okulabika nti apulinga out okuva mu kalulu kano kitegeeza yaguliddwa enguzi ya bukadde 10 ayaka yakibazebazeemu ngalaba talina ngejaiza kuyimirira ambasajja nga bakasibante katongole singi babeti na misango kamya mbajaba imiriemu nalaba nga bamukwasa 10 ye n'alivaamu ngambe ze million abakikubi abakigadde kuba kati nene mbere ya COVID metuli bwokwata milioni 10 n'oziwo omuntu omugaziza obweyagali osetekanya obulungi osozisa okutwalirizaayo emyezi ene egisigadde omwaka okugwako ne watozeemu kuyimba wakiriko obeererako awo mpolampola obulamu ne butambula nga bwomanyi ensi bwekola ki bwetambula so bwabala benga obunafu webuli kwe kudisidinga pulling off and I'm sure abali tasobola kuwangula kalulu kano ne bwakeera ensi ne bwekeera neyekyusa ng'ekiyenje kisingekoko obunene katongole Derek abali tasobola kuwangula kalulu kano wokitegeera akalulu ka Lubaga North ako kabuzeko katongole singi yakamanya obulungi yageza okakwatamu ne kamulemerera wokitegeera kabuzeko kasibante kaba kakuyiriba kaba kansimbi ezaddala so ne bamu obukadde bwe 10 ebusoro okola video olimba video enyimbez okola olimba lulamba audio nokola ne video bidi noba ngekintu ate okikwasaganya so I think it's a very good idea okubanga akivudde kino kyogera okulaga nti abasajja bayinkambe nti balina stamina mungi nnyo kati mabalowooza nti mugenda bakuba akalu muganda wange ndaba nga mulamu kusaga mwenda okujja nga mwesibye 3 okubanga bbiri ziyinza okutamala mubeere bulungi mweraba nze bwasi Emmanuel.